Amaziga mu kibiina kya NUP n'omulala naye afudde kitalo. Full figure DNA emutabudde. Rema, Namakula, bitabuse. Agonaga singa kawo goboli ndirida ko S News ujikuoli. Moje vale ko hajemu ake deho na kuralilo kumangate mojika kalabia. Kansu vile nti jibatambulida daladala bulunji nyo. Mokama katonda ye vale nyo havankome de. Atana subscribing agena maso o subscribing. Oteke kwa na ako akadeho verengo funa notification zi. Buluwe nteka yo video mpya. Ate gwe ya subscribing da tusima ina comment. Jireke mu comments section. Intandise n'omuyimbi omuto Pinky Sako ne Grenade eranga bano babadde babiri olunaku regular naye obufaananyi obwo bufuuse ensonga ate ku social media. Boba social media in-laws bagenze ne bagamba nti Grenade oluvannyuma lwa Sugar Mami okugobera ebweru n'ebintu by'omwana wattu n'abikugobesa ate kati oli eno oli ne Pinky naye nga bwe batyo bwe balabisa ye Pinky bamugambye tukusaasidde kubanga gw'oliko ate mwana watu simu wangu. Ate ye katare ya nekando bano obufaananyi bwabwe obubaddenga bufuuse ensonga ku Facebook nga munange kyenkana batulaze ekitone abantu ne bagamba nanga abaana bano nga batulaze ebintu naye munange bafaani nga obamanyi nti b'ekintu ekibasukkako bakifunira solution bagenze ne badira obufaananyi ate mwana watu ne babubika egamba ne babambaza shorts era nga wolabawo ne bagamba kati ekizibu nakyo tukimaze yekenge saha teyalabiseeko ku uma debate abasinga kye bagamba nti munago luzungu yalutidde naye nga munage yo gravity omuntu juhono akalulu yagambye dda nti agenda kubanga ate akawakingi saha kwa okulonda president wa uma kugenda kubeerawo nga ennaku z'omwezi mukaaga June 2022 katulindirire ate tulabe ani anaawangula ku mulundi guno naye nga ye spicy Diana ono yavuddeyo n'alyo kagamba nti ekyokulonda president wa uma tekirina kubesengera nnyo ku muntu amanyi luzungu oba omuntu yasoma ennyo da wabula omuntu aina kubanga ate munange aina ebisanyizo ebyetaagisa omuntu aina kubanga aina ekyenjawulo kyagenda okolera abayimbi awonno balyoke bamulonde naye nga abasinga babagamba nti omuntu wasaana okubeera president wa omayo omuntu amanyi oluzungu agenda okusobola okwogerezeganya ne ba artists abali international naye nga byo biri ku side eyo president wa FDC Patrick onalaide okufaafaagana ne Jeno Muhoozi Kaine Lugaba onagamba nti tebagenda kukiriza Jeno Muhoozi kusikira ntebe yobwa president ono munange yagenze n'agamba nti president Museveni ayagala kufuga Uganda mu ngeri yokwegamba ayagala entebe yobwa president ebere ya busika naye tekigenda kusoboka bote bagenda kukikiriza kubanga Jeno Muhoozi asikira entebe eyo okuviira ddala onaku olweggulo akawungeezi Maziga goka goka mu kibiina kya National Unity Platform zisaako ne TV eya BBS Telefina abantu basatu bafiride mu kabenje nga bagenda omuroho okwetaba ku kampeyini abagenzi ya waiswa Dennis ngono abadde abeera Iganga saako ne Yakubu Kigundu era ngono abadde kansala we Kazo saako n'omwami omulala amanyiddwa nga Katumba ono ye yafiride mu ddwaliro era nga bambi bamubise akawungeezi k'eggulo kitalo nnyo kitalo ddala ate bba basigadde bano batwaliddwa mu malwaliro nga bakwokya banange embeera yo ya bunkenke essaawa zino mu kibiina kya National Unity Platform naye nga ne munnamawulire wa BBS Telefina omwami amanyiddwa nga Amon ono naye mwana watu yafunye akabenje era ng'ono yabadde agenda omulo kubanga ate akwata amawulire ga kampeyini naye bambi ate nafuna akabenje era ng'ono naye wenjogerera ali mu ddwaliro ate afuna bujjanjabi naye nga katusabe Mukama Katonda emyoyo gy'abagenzi bw'atajja omuzza mirembe era basonywe na byonna ebyabasobako ate era katusabe n'abo abali mu kupookya n'ebisago mu malwaliro ag'enjawulo ate nabo Mukama Katonda abawonye ye Rema Namakula hono munango bwannakawere bo bwaweddeko era nga yazzeemu ebintu bye nga bwe yali emabega kaawo ebintu bino ebyokwerabisa kwegamba ebintu by'okubanga munange tasobola kumala lunaku nga tatuteereddeyo kafaananyi yabizzeemu nno naye olunaku olwegula ekifaananyi kye yatuteereddeyo ate ekyo kyaleese obuzibu abaana bamuvumidde
yabadde mu comments abasinga ne bamugamba Rema akwigamba ka filter ko akalesewa ku mulundi guno atamu ne bagamba kalanga elimu ate ebibombola kikicho abasinga ne bagamba ate yakoze makeup oyo tasana kusasura nenga ye Rema wabanga comments yazisomyeko ate mwana watu aliye yodoza agamba badnangere era ato bannakoze eki nenga gwe ne yalabya kafananya ko wonna wonna wokasango baku Twitter oba ku Facebook oba wa ate mwana watu comments ezikaliko ezisinga zo sinoje ate ya full figure ono munange ali ready okugenda ku DNA era nga asazeewo nakkiriza nagamba nti agenda ku DNA ate ye upcoming artist yagamba okuba taata w'omwana ono ye bamulabudde ne bamugamba ebinaava mu DNA webivaayo ng'omwana oyo siwuwo ogenda kusibwa olw'okwono n'erinnya lya full figure ye nga akabuza akalala abasinga ke beebuuza nti DNA webanga ezze nga omwana wa mwami oyo full figure agenda tunula atya naye nga munange byebiri ku side eyo kankulekereko obutambi buno owuliza full figure nga akakasa ku kya DNA ssaako n'omwami omulala eyalabudde omuvubuka oyo upcoming artist abankumire hata kumira mpeera ku S News ojo kuoli bye. Banjulire Hajati Aisha Kaloddo omusomi uweduwa hingona akola ku nsonga z'amaka visa ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling hagoba amajinne saako n'ebintu ebirala bingi gwe ngoli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba yesu mwishagede ogenda kugenda ku mutsayi yes Nawe kuna magweta agisemiyo nchikumi kalibere bibili ndina Nja kubiwaya Sagala basonde na kusonga Kubanga last time mbage ni wana chiwala Ngebintu ya waga tabi kuatagana Na yoku sasura photo figure woku mua fireback Siku zanyira kumuana we Mujaka manyiro kubana baba andu Akafubu kaka nakali kufuru figure Kaga manti Fulufiga kamwe wakiranga kwa mkwano gwako nga yama nyiroji, ngiraka weza aroji, nga kweka surviving ila. Kakati kwa mtu hata ina na sendezi kusurviving isa, ngo inoku okusaba mtu ndi mpeza aroji uli okwa surviving gwononye wa mtu wala. Umana kwa sabo ugena mtu wala wa. Ugena mwuri isaachi. Uyumana rana vana kumabiru, ugena mwuri isaachi. Kwa msaji umana ngarana weza miaka msambu. Ebisele ebisinga bakuga manti kiplo, umana mleke kwenyina. Oshigiri neno overi no obujulizi ndu wazala mu full figure tetuganye ne oba amuzalamu ekitasoboka kwa full figure simu siru oyo skalancho wachibuga sisubira ndi full figure yali zadde muntu ngaggu kubasajja full figure biyebase wante liyo musajja full figure gwate baseko mu Kampala zezo tatu ezimuli ku mubiri ye agabule musajja gwe yebakako nga muandika ku mubiri gwe edda nga tunatani kana kugoberera full figure Neyo mwana umuto, gumutire chifananyi. Omwana atuko genda kusomero. Bande ba jeyo bu video kwa katiba kiliza amasimu musomero. Bande ba mujerege sengo bu video. Self esteem yebere zero, expression yebere zero. Omwana abere bulidi, atukeno kuva musomero. Obo gano kusoma. Nembula mwa wabulijo mikwano jenga jimula kakata atake, beka fanana. Fulufiga chenande kusabiye. Okulwanirira omuntu omwana oyo n'abazadde abalabalabireko abalinga gwe n'abazadde omwana oyo muvubuka oyo nabo balabireko abalinga ye n'abavubuka abalina endowooza ng'eyo babirabireko kana akavubuka waali kasaze n'okajjawo bwe mumala okukola DNA ensi neekakasa nti si kakatata k'omwana Wali kanyigidde mipira ja trailer ne bakasa ne ka no bako bajolaga kwatosola kubira awo ngo ino musawo gota manyigwe peyo levoyo bakasali de mipira ja trailer ekakurule obaka naba kuboda twele kakube ekakurule okuve kawanda mpaka ekakurule okuva ekawanda mpaka maganjo berekere kukubo abazadde abamba yige Njubulabango mwana wakole mito ye chisiru kwa mwade sen. Omuhita na omoburi lila. Muzade wako wabai naba naba tano. Asigaze bana. Kichachimanyi. Kanakana keta gano kakole chintu. Mubulamubu wako. Obuntu ye nyomu lala kwa lila bila. Wala wafubuka wano. Wali wa manjira nye mroka za Museveni.
Nema gamba chintu president, memori mbibozi bozi wine vya opposition mbiba gamba. Nema wola abanti bobi wine abanti wete mamu kiliza muma nyena muza nyirako. President ya abena protected by the state. Mulekelawe jogo ya mwenga Museve na ayitawe. Ebi gamba mwe mwokela yogela nga abantu wako nganyi Museve ni nga ayitawe. Vidya bali itedo kuzivu. Gwo imbe gabi chibichi nebogela binji. Lumuwa mubamu kuata nga jeyo kamera inabi yakola. Nga inene bigamba bya dayogere bya opposition neba mutwala ya mala wiki emu nadda nebo yadda lero ba muziki enkera abasigade bonna betereza tekyali ayinza kukola kamanyira neba nebaza after nga bamaze olaba kugundi yoli kuntana yoli kaina akavubuka kano neba bawa bakatuma nabo bayige kana kavuka keta agokateke mu mbeera muzadde wako nga ajja kukaabya ajja kukaaba mpaka lwalifa mujja abaana b'abantu mu bintu byammwe bye bintu byono elexasisma bye yali akola ku Kampala olutalo lwaffe oba olutalo lwammwe luli wakati wammwe mu byabufuzi ojja otya omwana w'oli mbusima omwana wa Bobi Wine yafuna 11 musiru nyombo zeisima nafuna nyaza kuyamba ki kuba emyaka gy'olimu gya kufa mwokoledde ebintu byonna byolina togenda bili yako togenda ku investi ogenda kufa obirekewo teri amanyina famire yo bibera awe mbwa zitwale ensega zirie nsegi don't intervene people's family in your rubbish fulfiga weta agaka na akana bwe mmalokola DNA toka kiriza kusuka mwaka 2022 don't allow